Kati kutesezako ekkooti kwanja nsonga z'embuga kubanga ye kutuddeko kooti buli bwotambula esagala busagazi bweti bagita mwasabye banja bikoze bitya. Owenzi Nambi azinira mu babe wabula tazina babe wadde okuzina n'ababe. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya ndi makungula tosiga kyokungula bw'osimba omujaja okungula mujaja. Weewaawo gwe mwana Katonda ngoberera tukomyewo nate ne Legendary Rock Giant nzaani ayimiriddeko kko naye Mukama nga bwazikeesa nano yalukeesezza ebiseera ebisinga waliwo emboozi zetukola n'olyanga omutima gukkakkanye n'olyanga eddembe likubuganye era nga n'ebyokuyiga bijjudde maaso go. Buli lwe ndaba Legendary Rock Giant ono nze nno mba ndaba nsulo y'amagezi. Simanyi gwe engeri gy'omulabamu nze kyekyo kye ndaba. Ennyumba eno gye twakoleddemu part 1 munda kakati ate wabweru ndala so yeno ennyumba yaffe munda ntonentone mu mbeera endala ate wabweru nayo ntonentone mu mbeera naye nkiddamu okujjukiza nti tekuli kiri ku nnyumba eno kitalina makulu. Tojja ssangako bintu bitakola lugero lutegerekeka. Hip hop force. Kakati ekigambo kiri hip hop. Force tekiriiko. Ngenda mpola. Hip hop kitegeeza hip hop entuumu ey'essuubi oba essuubi entuumu ey'essuubi because this is hip. Then hope kubulako just he. Hip hop. Hip hop nga bono gamba pull up. Wina gamba stand up. Yo kiri kitya muganda wange anti enkuuka tuyingira bibi teri kirala papa jebaleko kankubongeko sewo mbeera mu mpola mbeera wano nga nkwasaganya weewaawo champion kati bebeera ku lusozi okitegedde hip hop kati kikira nti n'olusozi liko entuumu ey'essuubi nti ekigambo hip hop kitegeeza ebigambo byange mbinamu essuubi wadde obiwakanya kitegeeza be bantu nga bwatudde abantu bali kutugenze ku Tupac automatically wano betwogera ku kino nze wange n'ensi yonna ebimanyi Tupac ekyo kimanyi Tupac kyobanga nti nno gwe kozesa ebitabo ebiriwo bijja kulagani atandika naawe ekikubonyabonya gye bayita genius nti Jova it's a music genius not a style not even a type okitegedde so wano ntuumu yassuubi nti kyoba nti hip hop akuba ebigambo nti oli wakuvuma mu hip hop ayinza ogamba rasita katuuleko nti hip hop bubonero okuvuma bakola kutya kyoba olaba nti ewaka bagamba Owenzi Nambi azinira mu babe wabula tazina babe wadde okuzina n'ababe kuba kuweebuuka lulimi. Owenzi Nambi azinira mu babe ne bamwagala bye bino bye nakola nze n'olusozi bonna bange naawe na buli omu nze abange bagagga balina zikamera balina zi media ekyo omuntu ayinza obutakikola kye butakimanya. So eno ntuumu ya ssuubi eri ggwe nange bigambo just bisatu nagambye ebigambo mukaaga sana abbreviation so nti mpozi bwe tudda wano kati ekigambo kiri force mukulu kamera gwesembera so nti osobola otematema ebibanja olayiba oyambu abaddoga tekiriiwo wagambye buli kiri ku mmotoka eno kya mugaso kya makulu kya lugero kyaki kya makulu kuba amakulu gabamu byonna so kati kugamba hip hop force ate budda ojja kwaba nga kiri force PGB kati kyaki kuteesezaako ekkooti kwanja nsonga z'embuga kubanga ye kutuddeko ng'oli kubanga kati nze ntunudde linda ati toyomba mbadde manyi nze eyambadde ani ebyekkooti bizibu waliwo yaŋŋambye mbu nyambadde ndebana gwa kibanja omu naŋŋamba Sofian London gwomanyi okusoma kakati now this is Sophia Gilia Fred in Rubiri so mpozi wantu teme kusaagirawo watubadde wali kakati tugambye force continuation yakiri nti kakitwa kina hip hop force PGB betudde kugamba hip hop force positive ghetto band kati
byaba genero byaba genero bera double B byaba genero kubera abagamba byaba nene oli bwateka kati byaba genero. omwana ne taata koma mumpulire nnyo maama dda ku bbali abo sibeetaagayo singa yambala obadde otya singa yambala ate kati kojja olinda ki waddoze so yiino wano next stop mu Lubiri Emmengo Enkuuka so nga 31 tugenda kuyingira tugenda kuba ne flaga 2 eya Buganda n'eya Uganda kuba byonna byaffe era nsimenye okuba nti nja kuziyingiza tugenda vano tugende buli awalira nji yaffe tugende nga twekuŋŋaanya tugende mu Lubiri tetusuubirayo fujjo lwa nsonga te fujjo lyakinga tulina flaga ye Uganda fujjo lyakinga oyina ey'empologoma kyokka gyogenda era mu Lubiri so ebiseera ebisinga nti nze Mukama nteeka ne kati mwe temulaba kino naye bwe mba ndabye kitegeeza tulabye so omwaka guno gwabazira kutusiibula nga balamu nga weebali oba kutuyambako kutubangula nga nze kyenkola okitegedde so kitegeeza nti music ava mu Bwakabaka woozaaliddwa wano nze ngula eyanga agirina akyali mulamu ta Lord Fred Sebate era tugenda kulaga nga ennaku z'omwezi 13 Desemba era ndowooza wiiki ejja so 13 Desemba agenda kubeera ku Serena so si kalenda olaba ebikyuka kalenda awuli mugindi simanyi David Utalo nti yes buli omwalina olugendo lwe kakati omaze okuyimba ku Serena kitegeeza abagenda okulaba bateekeddwa okulaba ebisinza genda lwa nsonga agaca kya Mukama wago teyakola ki tegawangaala so nze abantu mbagamba ngenda kuyimba nnyo mu Lubiri eyo by 6 ne mutangobere nze gyendi ate ekiro nkimayo kimisana enkuke eba ya misana ekiro ne lubeera Olubiri kati so waddoze nga tonagenda mu nkuuka toli Muganda waddoze nga tonagenda mu nkuuka tolina mpisa waddoze ng'olese byonna nga tomanyi kitiibwa kyo waddoze tekikoma waddoze era oli mukwano gwange tudde wano David sura pola akati eno wagita kabuna mawanga kisegete yino wano funa dda wali bwoti dda wali nze soogera kyo talabeko nze sigenda kukola mba nabikola dda akati wano girabye nga 13 Desemba 2024 Dr. ebera DRLRD road eba Lord abbreviation Lord oba God kuba ziba 3 God zigi odimwe wa mutuleke then Fred msaja namu D ezo bata zi digiri in music D3 okitegedde eyo kuna yeno December katenze namu Rocky namu Fred ne D ne R zize katenze namu Fred Rocky D kati bino nagayo abagenero abanene musoke mudde bali kuba mwandifuuka obutono bagenero soko nyambe okunyonyola D zino zayina kyezitegeeza kati ono dokita dokita nesimenki yasoma ndongo gwa yamanyi dokita kakaya ate tugenda is a Lord Fred ayina sebata zizimuzi double letters olaba enya sebata baliwandiika double SE double BA double TA sebata bonozi bale jantu bale 1 2 3 4 ayina 11 letters which means ayina omusayi gwa team 11 team era sambi ba mpira kati nze nkuba 11 nkubuulira wa omupiira enyambala nge wagirabye olaba nganze omudongo omuki ekyo tukireke kati ejeno sakoleke tuzokuba obulango ati Serena Hotel okitegedde nagamba nti kati ku Serena eyo kirasi nti omuntu ovudde mu kalenda oli ku Serena kati gwa kirabo oluzanza biwandiika nze mulala omusiru gwe oli mugezi agenda obbiraba nedda kitegeeza gwe agenda obbiraba obadde musiru atabimanyi nze nkubuusizza eyo Christmas festival eri packed asiga talama
butudda wano ebbali simba wano layini boine engeri nje ku ngatto naye bino byonna babiyita 24/7 Jafanga Food Clinic. So far we tuko 24/7 Jafanga Food Clinic. Tetulina amasepiki n'ebyokufumba bingi eby'omwoyo era buli omajja n'abegako. Nze mbegedde ddala n'endya sikomye okubega bubezi n'okulya ndidde. Na kulya otutte baguyita mu mbugwa mmere mulamba. Kandiseeko n'abalala. Amiina. Nina baga nti we natuuseeyo. Neneetikka. Legendary namulabye. Empagi nagirabye. Mpagi Kiruwaga, mpagi Lukoma. Olina kuba Luwaga. Kuba ebyaddala mazima. Kati ate waliwo ekigambo. Tugendewo. Okulaga ebintu bino. Jangu ng'otugobera. Bino byonna bitwali ddala. Wano wali kiriya nnyo. Naalongo wange. Ekooti buli bw'otambula essagala busagazi bw'eki. Bagiyita mwasabye banja bikoze bitya. Akakantu kano njagala tukayimiriremu nnyo wano nze naawe ddala. Bigambo bino bikulu. Nti tubeera wano. Olaba ekigambo kino kigamba every child is a blessing from God. Nengo oyinza okugamba every child is a gift, every child no. Omuntu si kirabo ate si kitonde. It's a blessing. So mukisa. Okuba n'omwana ng'ozadde mukisa kitegeeza naawe buli omu ye mukisa. So kitegeeza bonna omanya kino nti naye wazaalibwa. Either ojja kuzaala olabirire oba obiveeko. So tukozesa nnyo ebigambo bimpandiika bino by'amakulu. Then era biri mu lw'egikala guno musaayi ogwawamu abamu baguyita nuupu biki yes whatever it is. Blood is red. Every child is a blessing from God. Jangu kwongera ekirala wama tojjawo kamera wano wenyini. Waliwo ekisenge kino. Kati ero okitegedde eno bagita hip hop force team 13 no APG mba ntegeeza ki jano no APG no yino NO sako A big PG no average performance. Oli mutuufu nno. Nenge eri bweti eri no apology. Kali kwetonda. Ne Katonda akimanyi jano. Eno bera jano erike. Tewali apology. Ne Katonda akimanyi this time. Bw'okola ensobi ndayira ekikuboneza kirala. Kuba ya mazima. Omuntu akuba nga alina okukuba. So tubeere begendeza nnyo mu ntalo. Ne bw'oba olina amaanyi dduka ebigere bino bitweyimiridde nnyo ebiseera ebisinga naddala ffe abatya. Tusobodde okukola bino. Fumuuka. Kakati mpozi wane wasembe. Jangu tulwa kugendawo. Wano ne bw'ote kati. Wano wakubawo beach. Beach? Ate mmere. Sebo olabye beach mfo ky'emmere. Nze kulaba wali. Ka beach. So kati ne bagiyita. Wani badojja ko mujimire. Musajja gwejja. Yes man. Eno wala ile wasosofuna kugundi. Baguyita omujaja. Simagala kompyuta kasiri eggwanga. Ombuuza nga abuuza kasiri eggwanga. Washi. Ndi makungula. Tosiga kyokungula bw'osimba omujaja okungula mujaja. Ompadde kajaja. Ompoze banja katate. Banja kirino. Tiri wantu tulambula. Nayo bikula. Bamuta bidiko. Nebinazi byekalangala. Ojja kuba drip. Funza mu mmotoka ojja kuja. Onyikidde nno okulima. Kakati olaba ndabugwira. Weto omutuuso gulenge. Omutuuso. Sansa. Kuno kubajja palm gundi. Ziri bachazi palm oil. Kati waliwo kiri ebino ebirala ebiddugavu n'ebino twanti birala bino ebeera kalangala. Ebino balime kalangala bagamba nti bidiko. So nti bizibu nnyo okujja n'olwokuba nti omuntu bw'obeera ozunze nnyo ebimu bijja naawe. Kati kuno ku lukalu nzenze kalina bidiko. Kakati waliwo ne kano sembera. Ako kanoko nakakwata naye kankakwate jangu gira tulwa kubanga kawonya covid n'enkoko ate kati lwaki otwala biri ebitalina misango twalako n'ebyemisango
kakati olaba kanaakantu naako sijja katwala waka mpuliriza anti ndabye olyanga mirombe listen biri bikolo bibiri omuntu kati oba olina kino kuno ofunako ebikola nga 3-2 n'obifumbiramu nekyayi n'okola green herbal tea eyo kilinza okitegedde si yakunywa nti newoba olina enkoko zo nti kukola buli kimu oyo si kyayi kugambitse hidden wano waliwo ebikolo bibiri wano omuliro gwakawo naye weebiri tolwanyisa mbeera mbwe enjagambi naye ng'ate ekulaga erina obulamu gwagamba enjagambi ate okazi kakati oli wadde mutwalako ebikola nga 2-3 oba ogireka naye nga nayo nnungi nnyo akajaja kati ate muno oyongerako otookera mu kisubi tukola ngaekintu ekimu nagambye ebintu ebibiri ekimu kibaako n'ekirala kati gwe ng'oyagala okunyumirwa batunda amajjaani ate bakamuleera bino ne bateeka muki aludde mu majjaani kati kino kiri fresh from the soil oba fresh from the garden okitegedde so kakati ojja funayo kisubi lwakuba kisubi omubisi atali ono w'amajjaani otabukemu otokose green oyo green njagala omuggyemu 1 litre ekyamazzi kati ebisigaddewo biwo binaabe tudde onaabeko ebyo ng'obugumu binaabeko onyo ojja kulaba nga weezigudde munda ne kungulu kulatona n'ensi yange tubaagala nnyo twesange mu lubiri tugende twolese okumanya n'okutegeera mu maaso g'empologoma kulwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja wangaale okuva edda n'edda eryo lyonna liina eggwanga Buganda nga lyamanyirwa nnyo amawanga gonna kwetooloola ensi zonna twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga wulira senayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka agwanira fugo Buganda bwonna naffe nga tumwesiga O Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United, free for liberty, together we always stand. For God and my country, Merry Christmas and Happy New Year 2025 positive ghetto band PGB. Be positive in the ghetto. Jakulabanga. Chigambo ghetto means get high education within yourself. Educate, still same place. To that one you stay with, and then tell him to teach others that you stay with. Salute. Era ngira kukomawo wano omukulu ampadde ebbanja ndi wakulwana kubanga sisobola kusigala nakyo ndi wakomawo wano ew'omukulu nga nange neetisse ampadde ebbanja simanyi nange ngenda kukomawo wano nsaba mpa omukisa nkomemu mu part 3 nga nange neetisse njagala kubanga King Solomon gwe bawanga ebisero by'emichungwa bina nakomawo na lole ya michungwa kansabe Mukama ansobozese nange nkomewo sigenda kukkiriza kugenda butadda kulwa Katonda n'ensi yange maagala nnyo mwera